okusinziira ku busiraamu bwaffe. Man huwa sa'id, ani eyeesiimye? Ani eyeesiimye? Ani alina obulamu obumweyagaza ku nsi? Wejajinga ddi nti kati w'oli alhamdulillah? Biki by'osobola okubeera nti bw'obyerabako mu bulamu bwo ne weebalira mina suada, neweebalira mwabo abakola batya, abeesiimye mu bulamu buno obw'ensi? Man huwa sa'id? Ekigambo assaada, ekigambo assaada kyetwagala okutunulako katono, saba Allah kitugondeze. Ebigambo biri bibiri, wabil adad al ashya tu'rafu, ebintu bimanyibwa n'ebyennyume byabyo. Tuli wamu bil adidadi tu'rafu al ashya. Assaada diddu shakawa, assaada diddu ashakawa, ashaqiyu wasaidu, faminhum shaqiyun wasaidun. Mulimu aba shaqa, omaka yagamba sallallahu alaihi wasallam baali baziika, n'akwata akati n'atandika okubeera ng'asonga nako mu ttaka. Nga bwe baziika omuddu gwe baziika, bwe yakkakkanako wansi sallallahu alaihi wasallam, ne basahaba ne bakkakkana wansi, kyava agamba nti ma minkum, kale kyewuunyisa tewaliwo omumummwe fenna nga bwe tuli wano, illa waqad kutiba maq'adahu minan nar wa maq'adahu minal janna, ku fenna wano tewali okujjako nga Allah buli omu yamuteekerateekera ekifo kye muki mu janna, n'ekifo kye mumuki, n'ekifo kye mumuliro. Ne bamubuuza nti ya Rasulallah, bwe buba bwe bityo fabima lamal, kati ate olwo tukolera tutya? Lwaki tukola? Lwaki tumenyeka tukole? Afala natakilu ala ma kutiba lana, ndowooza twandibadde tweyinulira ku ekyo Allah kye yakola atya, kye yatukakasaako n'atuwandiikako. Tulindire bulindirizi buli omwezi ng'ebikono akole by'ayagala, era ojja kukomekkerereza eyo Allah gye yakola atya, gye yasalawo nti gy'ogenda okukomekkerereza. Omanyi omubaka sallallahu alaihi wasallam kye yabaanukula, yabagamba nti i'malu, nedda si byakutuula butuuzi osaleko ng'olindirire gye biriddira. I'malu, ekituufu buli omu agenda akola atya? Agenda akole. Wano wobona otinga yagamba nti fakullun, naye buli omu muyassarun lima khuliqa lahu, nasalullah alafu walafiya. I'malu, buli omu genda mu nsi, beera mu ekiseera Allah mwakuteereddemu, naye manya nti buli omu Allah agenda mumugondeza muyo, okukolera muyo, lima khuliqa lahu, ebituukagana n'ekyo Allah kye yamutondera. Mu nsi muno ebikolwa ebyo by'olaba, wallahu khalaqakum wama ta'malun wama tafalun, Allah yabatonda n'ebikolwa byammwe bye mukola, buli omu muyassarun lima khuliqa lahu. Ebintu bino waliwo abagonderwa eswala, ne wabeerawo abagonderwa butasaala, waliwo abagonderwa okwebikkako nga kyekibagondera, ate abalala bagonderwa kuyita bwe, waliwo abagonderwa ate abalala bagondebwa bwa malaaya, waliwo abagonderwa okusaddaaka ate abalala ebibagondera bukodo, waliwo abagonderwa ng'ebibanguyira kugondera bazadde baabwe, ate omulala ekisinga okumugondera kuliisa muzadde we kakanjala, kakanja kumuyisa bubi. Waliwo olinga okugondera omwami we kye kimugondera, ate omulala ng'ekimusanyusa mwami we kumufunamu buzibu, omulala ekimusanyusa kuyisa mukyala we mu ngeri emuwa essanyu emutebenkeza, ate omulala bw'alaba mukyala we ng'akaaba olwo ng'afuna essanyu. I'malu fakullu muyassaru lima khuliqa lahu, mukole naye mumanye nti buli omu ayanguyirizibwa ebyo ebituukagana n'ekyo Allah kye yamuteekerateekera.
otegera byenjogera natunyonyona nagati faman kana min ahli saada kigambo kyembadde nonya kize mu hadithi eyo faman kana min ahli saada Allah gwe yatonda namuteekateeka nga wakubeera mu abo abagenda okufuna okwesiima faman kana min ahli saada Allah gwe yatonda nga wakubeera mu abo abagenda okwesiima yagamba sallallahu alaihi wasallam ti fa innahu yuyassaru lahu bi'amali ahli saada mazima Allah mwanguyiriza namugondeza emirimu munsi muno egimutuusa mu kwesiima lwanasisinkana Allah otegedde ekyo nagamba ti wa amma man kana min ahli shaqawa ashaqawa twaga nti ebintu bino biri bibiri buli ekimu kyanyume kyakinne waakyo naga nti ate oyo Allah gwe yatonda nga wakubeeramu waaba bagenda okubeera mu kanyigo mu bujiji mu bulumi naam yaga nti fa innahu n'oyo mu nsi yuyassaru lahu agonderezebwa biamali ahli shaqa Allah amugondeza mirimu gimutuusa mu bujiji natugamba sallallahu alaihi wasallam ati iqra'u in shi'tum bwe mba mwagadde musome etteeka lya Allah subhanahu wa ta'ala liyagamba nti fa amma man a'ata naye omuntu oyo agaba omuntu agaba wattaqa natya Allah subhanahu wa ta'ala ebyo bimeka wasaddaqa bil husna wasaddaqa bil husna nakakasa obulungi obuli ewa Allah nga bukuŋŋaanyira mu kusonyiwa kwe nejjanaye n'okusaasira kwe naam wasaddaqa bil husna Allah yagamba ti fasanuyassiruhu lil yusra nja mugondeza oyo emirimu egimutuusa ku bulungi obwo aba abatadde ku mabbali nagamba ti wa amma man bakhila naye ate woolabanga oyo omukodo bakhila bukodo eri yagambye nti aata naye ate olaba bwaleese omukodo kusaide endala wastagna naye egaggasa neyeefuula ow'ekitalo wakazaba bilhusna bamugamba nti kino kyekyandikugasizza buwandikikoze mu nsi kyandikutuusizza mu bulungi ewa Allah wakazaba bilhusna gatireka naawe ebyo byawa byadde ebyo tabikakasa kazaba bilhusna yagamba nti fasanuyassiruhu Allah aga nti ow'engeri eyo ojja mulabanga ebimugondera ebimwanguyira okukola lil usra ajja kwanguyira kukola mirimu gimutuusa mu bujiji walusra ashaqawa kyomulabanga omubaka sallallahu alaihi wasallam yagamba nti yujmau khalqa ahadikum okutondebwa kw'omukummwe kukuŋŋaanyizibwa okw'omukummwe fi batni ummihi mu lubuto lwa buli omu ng'akyali mu lubuto lwa maama we munnabaana wa nnyina emyezi ena zennaku 12 najjula thumma yursalu ilaihi malak oluvannyuma Allah n'amusindikira malayika n'abaako ne byamukolako naye mu byo yagamba ti naamukakasaako wa shaqiyun am sa'idun namukakasaako munnabaana wa maama we nti anaaba kiwagi oba anaaba mwabo abaneesiima kikakasibwa ku muntu ng'ali mu luki ng'ali mu lubuto lwa maama we asaada asaada ani gwe bayita eyeesiimye ani gwe bayita eyeesiimye era bikima obanga obyerabyeko ngaoba oli awo nga oba oli awo kino kintuusa mu kwesiima
hadithi esoka tujakula bebintu bilo wamanga hadithi esoka ya Abdullah ibn Mas'udi Abdullah ibn Mas'udi radiyallahu anhu قال عبد الله بن مسعود يا جماعة تلا رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية ومبكوا الله نكرم يسمى آيين إسانجب من سورة الأنعام آية يأتكم يا بير متانو الله يا جماعة فمن يريد الله أن يهديه من يريد الله أن يهديه Allah gwaba ya gaddo kurungamia Oyoye na Allah gwaba ya gadde Nasara wamu womu oburungam Mubiamu korela Yashrah sadrahu lil islami Ayanjuru zeki fubache Eriobu silamu Echifubache nechiberanga Chaniriza Nechanyumiriza Nechagala Obusilamu Nebikolwa byobusilamu Allah gwaba ayagadde Okubeera nga alungamia Mu byamukolera Omuntu oyo Ayanjuluza ekifuba kye Eryobuki Eryobusilamu Aye yagema egwaye etya ومن يريد ان يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كانما يصعد في السماء لا اله الا الله نياتي الله غابا يا غدو كبوزا وما جام كوريرا يجعل صدره ضيقا افوريت فوباتشي نو متيما غوغا مفوندا nga mufunda haraja nazitowerebwa usitowerebwa bwotalabanga obusiraamu bwennyini n'ebikolwa ebyobusiraamu yatuuka okugamba Allah subhanahu wataala nti kaannama yasaadu fissama ngaalinganga awerebwa oluwalo olwokuwala